Leero okukosi olunaku lwa nnaku naye tuli basanyufu ti muganda waffe wameri bulamu bwe tusobodde okutuuka mu Uganda era tusaba abo bonna ababadde bagoberera obulamu bwa kanso wa medi tumufunireko ekyokuyiga naddala mu kulwanirira eddembe ly'abantu n'okubeera omusajja omwesimbu era omwetowaze kitalo nnyo kitalo ddala ekya kanso wa medi. Tuli wano okujjukira ebikolwa omusumba kanso munnamateeka w'ekibiina kyaffe kya NUP mukulu Anthony Wameri eyafiira e Bulaaya olunaku olwaleero omubiri gwere ogutizibwa ku butaka kiseera kya nnaku. Tukkiriza nti Mukama akututte naye amutwalidde mu kiseera ng'ekibiina kikyamwetaaga nnyo nga n'eggwanga limulinamu essuubi nga tulowooza nti okusinziira ku bikolwa bye n'okulwana kw'abadalwanirira abantu b'ekibiina ekibiina okutwalira wamu nga tusuubira nti yandibadde akyamuteekawo so tujja kulwawo nnyo nga tumujjukira mukulu Wameri.